بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أبو رغاندا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كاكاتي توابا سوبيزا وكوغيندا ماسو ني إبيافايو إبيري وكاتي كاتياو okuva OHT wa Nabi Muhammadin alayhi salatu wassalam nga Allah mujje mu nsi okutuusiza ddala mu mwaka ogwa enkaaga mwogumu muzukulu wa Nabi Muhammadin alayhi salatu wassalam ayitibwa nga Huseinu radiyallahu anhu lwe yattibwa. Twafundikidde olunaku lwaffe olwayise nga tukiraba nti mubaka Muhammadi alayhi salatu wassalam gyeyali e Makka akola daawa n'abasajja abo abatonotono abaali bamukkiriza, allazina baau dduniya washtarau l akhirata, abasalawo ne batunda edduniya akasente akanavaamu basobole okubeera nga bagulamu akhira. Ekitegeezebwa nti beerekereza edduniya basobole okufuna akhira. Ebimu kubiteekeddwa okuteeka obusukkulumu wakati waffe n'abasajja ababakkiriza Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam, ng'era y'ensonga lwaki Allah tabaraka wa ta'ala yabassaako ekigambo ekigamba nti radiyallahu anhum, ekimu ku byo ekyo kyalimu aqwamun, baali bantu nga baau dduniya washtarau l akhirata, basalawo ne batunda edduniya basobole okugula akhira. Kitegeezebwa nti bakkiriza beefiiriza edduniya nawaakubadde ng'emitima gyabwe gyali gyagala ebyo eby'edduniya, naye ne basukkulumya akhira ne balaba nga waakiri leka balemwe okufuna edduniya kasita banaabeera nga bafunye akhira. Nawe muganda wange anaagoberera ensonga zino, ekyo kyakuyiga kinene oteekeddwa okukisambulamu obwo, nti kabeera kabonero akalaga nti omuntu ddala yasiramuka ebbanga lyamala ng'asobola okwerekereza edduniya olwakhera, ng'alina ky'asobola okuleka ebbanga lyamala ng'ategedde nti kikontana n'eddiini. Kubanga buli lw'okola ekikontana n'eddiini ng'okitegedde kiba kiyina empeera zekikendeeza ku akhirayo. Amakulu empeera zo zewali badde ofuna ku akhira bwe ziba tezikendedde bukendeezi zisobola n'okubeera nga zikuviirako ddala. Wastabarra fi da'awatihi salawatu llahi alayhi wasalamuhu alayhi wastamarra fi da'awatihi salawatu llahi wasalamuhu alayhi mpaka Muhammadin alayhi salatu wassalam yagenda maaso n'eddaawa ye ng'ayita abantu okujja eri Allah tabaraka wataala. Kubanga twakirabye nti Allah yamulagira tabaraka wataala okubeera ng'atuusa obubaka eri abantu, yukhrija nnaasa minadhulumaati ila nnuuri, nawaakubadde nga twagambye nti abasajja abakungu mu Makka baamuteekako olukunya, baamuteekako empalana olwa ddaawa, ne bamunyiiza ne banyiiza n'okunakuwaza abaali bamukkiriza, wabula byonna tebyamuyigula ttama. Wastamarra fi da'awatihi salawatu llahi wasalamuhu alayhi, yagenda maaso ng'akola da'awa zuhaa 13 sanatan, bwatyo mpaka Muhammad n'atwalira ddala ebbanga lya myaka 13 ng'ali mu Makka akola da'awa. Hatta amarahu llahu subhanahu wataala bilhijrati ila lmadina, okutuusa Allah tabaraka wataala bwe yalagira Nabbi Muhammadin alayhi salatu wassalam okusenguka ave Makka agende e Madina. Bannange togezaako n'olowooza nti Allah jalla jalaluhu yali tasobola kutaasa nabbi nga nabbi ali mu Makka, nti kati yali asobola okumussaako okutaasa kwe n'obukuumi bwe ng'amaze kuva Makka.
obanga ategeeza singoroozi ekyo songa ate waliwo abakyogera nti Allah bw'alaba nabbi we ng'alemereddwa embeera y'omu Makka, Allah bw'alaba nabbi we ng'alemereddwa embeera y'omu Makka ng'ekalubye ennyo, kyeyava amulagira okusenguka agende Madina. Ekyo nno kiba kikendeeza Allah tabaraka wa ta'ala nti okutaasa kwe kw'oyo gw'aba ayagadde okutaasa kusobola okufunika mu kitundu ekimu ate ne kutafunika mu kitundu kirala. Nedda munnange eyetegeere ebeera nkyamu. Kwali kusalawo kwa Allah tabaraka wa ta'ala nti mbaka Muhammad alayhi salatu wassalam asenguke n'okutulaga nti mu daawa ebyo bibaamu, mu daawa ebyo bibaamu, muntu najjulukuka n'ava mu kitundu n'agenda mu kirala. Era ojja kwesiŋŋananga ne baswahaba ekyo baakikola. Era ojja kugenda mu mawanga ngagana agafa aga Afirika osangeyo baswahaba nti swahabi gundi baamuziika gindi kutambuza ddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ng'atulaga nti ediini eno erina okujjululwa okuggibwa mbifo okutuusa mbirala. Kati Allah tabaraka wa ta'ala yalagira oweekitiibwa nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'asenguka n'ava e Makka n'agenda e Madina allati nawaraha Allahu tabaraka wa ta'ala birasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ekibuga Madina nga Anas ibn Malik radiyallahu anhu bwe yanyumya ng'anyumya kufa kwa nabbi Muhammad alaihi salatu wassalam, ekibuga Madina nawaraha Allah yakimulisiza Allah tabaraka wa ta'ala yakiwa ekitangaala birasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'omubaka we Muhammad alaihi salatu wassalam. Tekitegeeza nti nabbi yagenda n'ettaala ng'eyaka nti abantu baamu babadde bali mu kizikiza, najja n'ekisiki nga kyaka nnyo ne kimulisiza eyo yonna yonna eyo mu nsonda za Madina. Kakati buli omu waali kaabadde talaba akalaba. Nedda munnange Allah kyategeeza tabaraka wa ta'ala nti oluvannyuma lw'abantu okubeera nga bali fi zulumati ljahali nga balindizikiza ebyobutamanya, tibamanyi Allah wabe tabaraka wa ta'ala, tibamanyi Allah ina kusinzibwa atya, nebisigadde kati nawaraha Allahu tabaraka wa ta'ala ayi almadina, Allah ekibuga Madina n'akitwalamu ekitangaala n'akisaamu ekitangaala olw'okukisindikamu mbaka Muhammadin alayhi salatu wassalam. Era ojja kukiraba nti nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sookera ddala yatuuka mu kibuga Madina yasanga abantu baamu nga bali mu kulwanagana, balwanira mbika, balwanira mawanga, balwanira mu bintu ebiri awo ebitagasa. Naye nabbi Muhammad bwatuuka mu Madina ebyo byonna nebigwamu. Wahajara ma'ahu ashabuhu, baswahaba bano abaali bakkiriza nabbi e Makka baasenguka naye newakubadde nga tebaagenda mulundi gumu, kubanga olugendo lw'okusenguka okuva e Makka ogende Madina nabbi yajja aluteekateekera mu phases nga bwe kimanyiddwa. Bali abasajja abaali bazze e Makka okuva mu kika ky'aba Ausi nga bazze okufunayo obuyambi bubayambeko okuyambisa okulwanyisa bannaabo Bakhaziraji, ne baddayo nga basiramuse, n'Abakhaziraji ne bagenda nga kyekibatutte ne baddayo ate nga basiramuse, omuwendo tegwali munene. Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam n'abasindikira ambasada eyasookera ddala owoowekitiibwa nabbi Muhammad gwe bayitanga Mus'abu ibnu Umair radiyallahu anhu. Kati nabbi agenda okutuuka mu kibuga Makka mu kibuga Madina yasangamu abamwaniriza. Kakati bano baswahaba baagenderanga mu phases, tebaagenda mulundi gumu, kibinja kyagendanga nekituuka nekigenda nekituuka nekigenda nekituuka, wabula okwali okusenguka kwa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam. Hata nabbi Muhammad n'abantu be yabalekayo n'abantu be yayina, nabbi yayina omukyalo ngo bayitanga Sauda radiyallahu anha Aisha, baali bamuwadde naye nga lam yatimu laqid, nga tannaba kubeera nga amusiba ekiwoowo. Nabo bonna baasigala Makka bajja luvannyuma, naye nabbi yasenguka n'enfanfiwe. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ebyokusenguka byabwe bimanyiddwa, kusenguka bannange omuntu yenna yali agenzeeko e Makka ne Madina bwogerageranya olugendo oluli wakati awo
nembera makubo ngabwe gali nembera makubo ngabwe gali netambula eyebiseere ebyo nembera abasira abasajjabo nabbi Muhammad alayhi salatu wasalam nabo bakari mbasengukira olabira ddala ng'obusiraamu okubukola si kintu kyangu abooluganda. Embeera yali nzibu era eyo embeera nze ntera nnyo okugisika n'egisa ku basiraamu aboolwaleero engeri gye tulemererwa okukola obusiraamu mu nkola entuufu n'embeera Allah tabaraka wa taala gy'atugondereza mu dduniya. Amakubo tugalina buli kimu weekiri buli kimu weekiri. Abasajja batambuliranga ku nsolo abasajja batambuliranga ku nsolo. Olwaleero bw'obeera ng'ova e Madiina ng'ogenda e Makka oba ng'ova e Makka ng'ojja e Madiina osanga ku kkubo kattaapu n'okyama n'onywa ku mazzi. Supamaketi weeziri amazzi ganyogoga buli kyakunywa kibaamu buli kimu kibaamu naye tebaatambula bwe batyo. Baatambuliranga bupanya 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 mpaka Allah lwe yagera ne batuuka mu kibuga Madiina. Oyo yaani yewe ekitiibwa Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalaamu wahajara maahu ashaabuhu basahaba bano abaali e Makka ne basenguka n'omubaka waabwe omubaka waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wataraku lamwala wala aulada wataraku lamwala wala aulada emmaali yaabwe baalekaawo ttayo n'abaana baalekaawo ttayo n'amaka gaabwe. Omusajja ayina amaka agagudde akaleka agalimu omukyala agalimu n'abaana agalimu n'ebyobugagga bye ayina engamiya bw'abeera mulunzi ayina ente ayina embuzi ayina amalimiro byonna baalekaawo. Wadhalika fi sabili llahi tabaraka wataala ekyo baakikolanga nga kubanga bali mu kkubo lya Allah. Wadhalika fi sabili llah ekyo baakikolanga nga bali mu kkubo lya Allah tabaraka wataala ne bakkiriza ku lwa Allah baleke emmaali baleke abaana baleke ebyobugagga amayumba galekaawo fi sabili llah kubanga bali mu kkubo lya Allah subhanahu wataala. Walamma wasala ila lmadiina mpaka Muhammadi bwe yamala okutuuka e Madiina awaahu ahaluha abantu bo Madiina mwana wange babudaabuda nnabbi babudaabuda nnabbi kubanga bo baamutegeera baamutegeera abo Madiina era abantu bo Madiina tebaalwanyisa ku nnabbi Muhammad okujjako abannanfuusi. Abantu bo Madiina abasiraamu haqqa tebaalwanyisa ku nnabbi Muhammad okujjako abannanfuusi naye ab'omu Makka baalwanyisa nnabbi butereevu ne batta abasahaba abaali bamukkiriza ne babakolako ebikolwa ebyekko ne babavuma ne babagamba ng'ebigambo ebiruma naye nnabbi bw'atuuka mu kibuga Madiina awaahu ahaluha abantu b'omu Madiina baamubudaabuda wanaswaruuhu ne babeera nga baamutaasa wa azzaruuhu ne babeera nga baamugulumiza waadu nnaasa kullahum li ajilihi era ne bakkiriza okukyawa abantu bonna ne bakkiriza okukyawa abantu bonna ku lw'ekitiibwa nnabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam abebasiraamu abataalimu bunnanfuusi bonna byali byafaayo birungi abooluganda. Wawaasawu lmuhaajiriina bi amwaalihim wa duurihim abasajja bano ng'oggyeko ekyokubeera nti nno baabudaabuda nnabbi baamutaasa baamunyweza baamuwa amaanyi wa aadu nnaasa kullahum li ajilihi ne bakkiriza n'okukyawa abantu bonna ku lw'ekitiibwa nnabbi Muhammad tebaakoma ku ekyo kyokka wawaasawu lmuhaajiriina bi amwaalihim wa duurihim ne babeera nga baayamba ku bamuhaajiriina balwa be twogerako be ba answaar bano abasajja ab'e Madiina bamuhaajiriina be baluwa be bano abasajja abaava e Makka baali basajja nga be tukirabye tibaalekayo emmaali baalekayo abaana baabwe baalekayo amayumba kakati omusajja agenze mwereere agenze mwereere talina kyayina wabula bamuhaajiriina bwe baamala okutuuka mu Madiina kakati bano abasajja ab'e Madiina bamuhaajiriina ne babeera nga baabayambako n'emmaali yaabwe n'amaka gaabwe bal wa azwaajihim tebaakoma ku ekyo kyokka baatuuka n'okubawa ku bakyala baatuuka n'okubawa ku bakyala. Fakana la ansuariyu allazi lahu zaujatani yalinga ng'omusajja ow'e Madiina nga bw'abeera ayina abakyala babiri nga bw'abeera ayina abakyala babiri
agamba omusajja ono muhajir n'amugamba nti ikhtar ayahuma shiita utalliqiha, ikhtar beera ng'olonda ayahuma shiita kuba biri abaaluwa g'oyagadde utalliqiha mbeere nga muta fatatazawajaha obeere ng'omwewasiza. Era bw'onoogenda mu sahihu lbukhaari ojja kusinkana nga kiso eyo imamu bukhaari yagireeta bulungi nnyo ng'alaga nti waliwo omusajja omu answar yakigamba muhajir ngaamugamba nti ya munnange nze n'abakyala baabano babiri, kingasa ky'okuba n'abakyala babiri nga gwe musajja munnange musiraamu munnange tolina? Abo basajja baali basiraamu, abo basajja baali basiraamu. Olwaleero fe omuntu bw'abeera ng'eyali kikoze nti akikoze ku lwa muganda we omusiraamu nti ayagadde kumuwa mukyala gw'abadde alina ng'alina babiri oba basatu alondako omukyala gw'atayagala gwe yakyawa edda, muga nti nkuwadde oyo khalasi mutadde edda bwe gwako ng'omuwasa. Naye ono yamuwanga omukisa n'amugamba nti ikhtar ayahuma shiita utalliqiha fatatazawajaha, londako gw'oyagadde oba asonze mugole gwe yakawasa khalasi. Kamugamba nti oyo era omwami omu yakikola ku Abdurrahman ibuni Awfu n'akimugamba kuterefu n'amutwala mu maka ge n'amugamba nti biibu londako gw'oyagala mute obeere ng'omuwasa, kubanga Abdurrahman ibuni Awfu ekyo ekigambo teyakikkiriza nga bwe kimanyiddwa mu byafaayo by'abakadde bafaabo. Abasajja abo ab'e Madiina bw'ojja okusiŋŋaana mu tteeka erigamba nti wallazina tabawwa'u ddaara wal imaana min qablihim yuhibuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajata mima utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasatun wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika hum lmuflihun. Abasajja abo beyali ayogerako Allah tabaraka wataala ngaga ti wallazina tabawwa'u ddaara wal imaana, naabo abateekateeka ennyumba n'obukkiriza min qablihim olubereberye lwabwe, amakulu olubereberye nga bamuhajiruuna tebannaba kugenda Madiina baasisinkana baganda baabwe ab'e Madiina ba answar nga baabateekateekera dda bwe banaatuukira. Yuhibuna man hajara ilayhim yagamba Allah tabaraka wataala nti baali baagala nnyo abo abasenguka olw'obusiraamu okugenda gye bali, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mima utu nga tebasisinkana mu bifuba byabwe bwetaavu bwonna mwekyo kye baba bawaddeyo. Amakulu nga bw'abeera ng'alina kawadde muganda we omusiraamu muhajiru talaga nti akasaaliddwa, talaga nti akamuwadde embulumi, kyekigambo Allah kyagamba wala yajiduna fi sudurihim hajatan mima utu, emitima gyabwe nga tegibaamu bwetaavu bwa kino kyabeera awadde muganda we, nkuwadde nkuwadde lilla weegase nakyo. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasaswa, abasajja abo beerekerezanga beerekerezanga, newaakubadde nga kino kyerekereza naye abadde akiinako obwetaavu, naye abadde akiinako obwetaavu naye olw'okuba akiwa muganda we omusiraamu kaakati nga toyinza kusanga hajatan mima utu. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasatun, n'agamba Allah tabaraka wa ta'ala wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika hum lmuflihun, oyo nno abeera awonyezeddwa olukekere olukokere lw'omululu olukokere lw'omululu, abo nno be babeera ab'okwesiima. Suratul Hashiri aya eya 9. Wastamarra annabiyu alayhi salatu wassalamu fi da'awatihi, ombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam n'agendera ddala mu maaso nedda'awa ye olwatuuse e Madiina. Ebye Makka twabirabyeko akatundu, kakati nabbi atuuse e Madiina, tetwogedde ku biki byaliwaawo nga nabbi atuuka e Madiina, twagala mbinyusi. Nabbi Muhammad atuuse e Madiina atudda kkalidde, atandise okukola emirimu gye, agenda mu maaso n'emirimu gye. Wastamarra fi da'awatihi hatta shamilat aljazirata kullaha, okutuusa da'awa ya nabbi Muhammadin
عليه الصلاة والسلام ويابونا ويابونا جزيرة العربي كبانجي بسيريو اما وانجا غنوغو ناما لالا غنو جمولي اجبايتا اما وانجا غابا وارابو obwarabu bwatuuka oluvannyuma warabu lwatuuka oluvannyuma era obusiraamu buno obwagenda bujjulukuka okuva mu Madiina ogenda nga butambula bwe bwatwalayo oluwarabu naye eyo tewaaliyo bawarabu tewaaliyo buwarabu kati ensi yonna eyo nga bwogiraba bagiyitanga jaziratul arabi jaziratu al arabi saudi arabia eyo gyoraba bwete si bwe yali teyali nnene bwetyo nga kaakati bweri yali nsi nfundafunda era nga singazi nga kakati weli na hiyo jakwe singana kati ngangazi ya gazi wa di ya gazi wa ne obusilambu wa gazi ya enseyo kale nowe chitiwa nabi Muhammad alayhi salatu wa salam atuse Madina tuwe singa nyenga dawa ye esasa anide awo na ila anja aliyawma la azimu aladhi fataha Allahu fihi li rasulihi alayhi salatu wa salam makata almukarrama kutusi za dala mbaka Allah tabaraka wa ta'ala weyatusa orunaku orwali orwamanyo orunene yorunaku Allah tabaraka wa ta'ala weyagulao nombaka Muhammad alayhi salatu wa salam makka talmukarrama kubanga nabi weyave makka dawa ya nabi Muhammad alayhi salatu wa salam teinati ya kula kushiriki yali makka teinati ya kula kushiriki yali makka ebikolo vya shiriki vyo na kusinza masanamu kukora chikora chik byali bisigadde nga webiri ngera bola babwe tuwanga rulwa lero ndio singana kati mu Uganda nga mulimu abasilamu nga mulimu abasilamu baina ne mizikiti basala basinza na yenge ebikoro byonne bya shiriki nga mu Uganda mwebiri kati ne makanna bibwacho Allah mutume eri bwetyo nge ebikoro bya shiriki mwebiri era nabbi nawangala mu emyaka 13 nga akola dawa ebikoro bya shiriki nga mwebiri era nabbi naba mu makka ebikolo bya shiriki nga mwebiri ekiti wafati mu makka kitegeeza Allah tabaraka wa ta'ala okugulawo makka n'okumenyaamenya buli kikolo kyonna ekya shiriki wekyali muyimirire mu tawhidu okwawulawo ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala kibaita fatihu makka ila aja aliyawma al'azim tusiza ddala nabbi yagenda maaso ng'akola da'wa okutuusiza ddala Allah tabaraka wa ta'ala yaleeta olunaku olugulumivu الذي فتح الله فيه لرسوله عليه الصلاة والسلام مكة المكرمة الله تبارك وتعالى ناوى النبي نبى الصحابة اما ولد اجسانيو اتنيو اقو كبير انت مكة يليق قدواه ابي كنو بيو نبي الشركي الله تبارك وتعالى نبي رانجا جبي منيا منيا نغايس داكو مكنو النبي محمد نبى الصحابة رضوان الله عليهم اجمعين ودخل اهلها في الاسلام ودخل اهلها في الاسلام abantu bomu makka mwatu ne bayingira obusilamu wadanati ba'da dhalika aljaziratu alarabiyatu kulluha lirasulillah ikakati ebikabyonna ebyali mu jaziratu alarabu yunani biberanga byasembera kumpi no wechitibwa nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nuru kya Buganda gwali mukisamnene nnyo ogwa Allah tabaraka wa ta'ala gira nikibiranga ebikoro bya shiriki yali afumbekedde era simbi amakanda makka Allah tabaraka wa ta'ala yagira bibiranga byasanawo tauhidu nabiranga abukala mu kibuga makka ekyo buli muslimu yenaki yali badde yetaga ebanga lyonna wa ba'da 23 sanatan min ad-da'wati wal jihadi جاء القدر المختوم المصدق لقوله تعالى وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين أي آية هرم السورة آل عمران آية كمي موانا منيا الله يا جامبا oluvannyuma lw'emyaka 23 mina dawati wal jihad myaka ejja 23 ejjali ejokola dawa n'okulwana ja al qadaru al makhtumu kwajja okugera kwa Allah tabaraka wa ta'ala al makhtumu okwegamba
okwa kufundikirwa okwa komekebwa okwa komekebwa almusaddiqu okwa mazima okwa mazima okukakasibwa nekigambo kya Allah ekigamba nti wama Muhammadun illa rasulu tali Muhammad yoyo okujja ko mubaka qad khalat min qablihi ar-rusulu bamukulembira ddaba baka bamukulembira ddaba baka Allah ina ya babaka abalala biyali atume mabegeyo ngatanna bakutuma wakitibwa nabbi Muhammadin alayhi salatu wassalam afa imata Allah gasenga Muhammad yabera afudde au qutila obanga tiddwa inqalabtum ala aqabikum kwali kusomoza basahaba banabali bakiriza nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam kisenga Muhammad yabera afudde obanga tiddwa abangi munachuka nemuchukira ko bisinziro byamwe amakuru bino Muhammad byabadde abasomesa munabivam nawa Allah kulabula nagama tuamayan qalbi ala aqibaihi noyo yonna nachukira ku bisinziro bye falan yadhurra Allah shay'a taina chajja kukosa kuwachitiba Allah tabaraka wa taala wasajizillahu shakirin Allah tabaraka wa taala chajjachi ajja kusasula ababibaza iyo aya Allah yali araga tidaruwe kitiba nabbi Muhammadin alayhi salatu wassalam sira kijja kutuka abirenga abamunsi waka annama azlamati dunya inda hadha alhadisi aljalali la ilaha illa Allah waka annama azlamati adunya amawulira ago agokufa kwa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam agali agentisa edunia yalinganga ekutte kizikisa yalinganga ekutte kizikiza edunia olwokufa kwa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam yalinga ekutte kizikiza wakaifa la yakunu kadhalika warasulu alayhi salatu wassalam yaqul edunia lwaki tayali badde bwetyo nga nabbi yagamba alayhi salatu wassalam nga nabbi yayogera kufa kwe يقامت إذا أصاب أحدكم مصيبة فليذكر مصيبته بي فإنها أعظم المصائب واتب يقامت النبي محمد صلى الله عليه وسلم حديثي أخرجه سعد في الطبقات الكبرى شيخ الباني يقامت حديثي انتوف مسلسلة الأحاديث الصحيحة يقامت النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا أصاب أحدكم مصيبة بابيرانغو ممموي آتوكي دواكو مصيبة فليذكر مصيبته بي أبيرانغا جوكيرا ومصيبة وبوغيندو متوكاكو نانجي أما كورونغا النبي محمد عليه الصلاة والسلام آتكيزا نتبوبانغو لابانتيو إني كيزيبو تينيني إيكي كتو سيكو جوكيرا كيزيبو تيوغيندو كفنا urukufa kwa nabi Muhammadi alayhi salatu wa salamu nabi ya gamba fa innaha aadhamu almasaibi chizibu kiokufa kwa nabi Muhammadi monsi chizibu echisinga echisinga ukubere chinene iluja kuchidaba tu wallahi umbaka Muhammad buyaba monsi basuhabe bintu biyaba tabu kako falam yuswa bila alamu mundhu khalaka Allahu tabaraka wa ta'ala la khalikata bimusibati a'azama mimusibati mauti Rasulillah alayhi salatu wassalam kaso kedenga Allah banange atonda nseno enseno tefunanga kizibu kyali kinene ekyatuuka ku bitonde bya Allah tabaraka wa taala ngiye kizibu ekyokufa kowe kitibwa nabbi Muhammad kwabo abamutegeera niye abatamutegeera nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam kebate geranti okuva kwa nabbi Musa kyali kinene kati falam yuswa bil alamu mundhu khalaqa Allahu al khaliqata bi musibatin a'zama min musibati mauti Rasulillah alayhi salatu wassalam kugenda kwa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kyali kizibu kinene ekyatuka mu umma ya Islam fa hadhihi fatimatu bintu nabi alayhi salatu wassalam kakati ono Fatima radiyallahu anha wala wa nabi Muhammad omukubategeera nti ekizibu kinene
ekyo kugenda kwa kitawe ate nabbi lamma mata nabiyyu alayhi salatu wassalam buyamaru kufa kitawe nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam qalat ya gamba Fatima ya abata ajaba rabban da'awahu yagati wange tata ayanukudde omulezi we kulu nga ategezam nti okugenda kwa nabbi Muhammad ayanukudde omulezi we azze wa Allah tabaraka wa ta'ala nagambe ekyokubiri ya abata wange tata fi jannati lfirdausi ma'awahu ejjana firdausi bwe buddo bwa nabbi bwe buddo bwa kitange nagamba nti ya abata owange tata ila jiburila nanaahu jiburilu gwetubikira kubanga Fatima radiyallahu anha yali amanyi jiburilu alayhi salatu wassalam kyali mukwano nnyo gwa wakitibwa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam naga nti munnange tetuyina wakubikira yenna katukwatubikire jiburilu ono yabadde munne kyekigambo kyagamba nti ya abata ila jiburila nanaahu nabbi tumubika wa jiburilu gwetubikira nti Muhammad alayhi salatu wassalam Allah tabaraka wa ta'ala amujemuzi kitegeza nti Fatima radiyallahu anha yomuku bategera okugenda kwa nabbi Muhammad nti kyali kizibu kinene ekyali kituse munsi wa hadha Anas ibn Malik radiyallahu anhu Anas yagamba lamma kana liyawmu alladhi dakhala fihi rasulullah almadinata bwerwali olunaku ombaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam weyayingira ekibuga Madina abaa minha kullu shay'in buli kintu kyonna ekyali Madina kyajjula ekitangaala buli kintu kyonna ekyali Madina kyajjula ekitangaala falamma kana liyawmu alladhi mata fihi azlama minha kullu shay'in ngabo yagamba Anas ibn Malik radiyallahu anhu yagamba nayato ombaka buyafa alayhi salatu wassalam buli kintu kyonna ekyali Madina Chakwate kizikiza. Ensi yalinga etayasemu musana. Ensi yalinga obudde obwekiro. Amakurunga omusana gwako obudde bwa musana. Nyoro okuvibwa mukwa ombaka wa Allah Muhammad alayhi salatu wassalam. Ensi bwekyo byafana. Era na swagamba radiyallahu anhu kibutufu. Twakaluubirirwa okugolola emikono gyaffe. Nga bw'olaba embeera enkoowe awo nga mulina omuntu gwe muziika buli omu ng'akaayanira ekitiiyo abeere ng'ayiwako ettaka asaba enkumbi abeere ng'ayiwako ettaka naye Anas agamba Ibn Malik twakaluubirirwa okugolola emikono gyaffe oba twagololanga emikono gyaffe okuziika omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam naye ng'emitima gyaffe gikitamirwa ddala amakulu baana kuwala olw'okugenda kw'owa ekitiibwa nabbi Muhammadin alayhi salatu wassalam Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu ombaka bwamara okufa Abu Bakar ne Umar Abu Bakar yagamba Umar ti intaliq bina ila ummi ayman nazuruha kama kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yazuruha Abu Bakar yagamba Umar radiyallahu anhu nti munnange wategedde nti na'am tugende tulambuleko umu ayman yono mchara ine byafayo birungi yali mukwano gwa nabbi nyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyo kati nabbi yafisanga wakaseera nagenda nalambulako umu ayman radiyallahu anha kakati nabbi wafa Abu Bakar yagamba Umar timunnage jangu ipale kibina ila umu ayman nazuruha ila ummi ayman nazuruha tugende tulambuleko umu ayman kama kana rasulullah yazuruha falamma tahayna ilayha bakat bwe batuke wali umu ayman nabatunulako yatulikana akaba amaziga faqala laha libamgamba ma yubukiki ma inda allahi khairu lirasulillah ala lirasulihi bamgamba nti ma yubukiki kike kikabya to kimanyiki ma inda allahi khairu lirasulihi ekiri ewa Allah kyekisinga okuba ekirungi eri omubaka we faqalat kyabagamba nti ma abuki alla akuna a'lamu anna ma inda allahi khairu lirasulihi yabagamba
nti temuloza nti nkaba olw'okuba sikimanyi nti ddala ekiri ewa Allah kyekirungi eri omubaka we. Yabaga nti walakin abuki anna alwahaya qad inqata'a min assamai. Yabagamba nti ekinkaabya kwe kubeera nti munnange obubaka obubadde buva mu ggulu gwe bubadde bukaka engeri gy'agenze khalas bukutuseewo, tebukyasobola kubeera nga bukate bunakakwani. Kakati n'abakubiriza faja'ala yabukiyani maaha, ne babeera nga nabo bamwegattako ne bakaaba naye olw'ennaku eya okugenda ku ekitiibwa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. N'olwekyo abooluganda insha allahu tabaraka wataala, byaliwaawo wawuli ebyafaayo bingi insha allahu taala ebyogera ku biki ebyaliwo, ku biki ebyaliwo ebimu tujja birabira mu kitundu kyaffe ekyokubiri nga twogera ku byafaayo bya obusiraamu ebiri wakati wa okufa kwa nabbi awo ng'afudde okutuusiza ddala mwaka ogwa 61 kukutibwa kwa Hussein muzukuru wa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.